njagala kusasira abantu be mukono bayitawo mbalala mukono mbalala mukono awo waliwo omusajja omuchina gwe bayita Li Shiong omusajja oyo nanyi leader packaging industries yetera okukola masks oba ozirabe zirika kagambo leader wano omusajja oyo ajezezza nnyo abantu be mukono nti ne kkooti bwe yamuwa orders ezigamba nti taddamu okukozesa ttaka okutuuka nga bannannyini lyo bamaze nga kkooti emaze okusalawo yagaanye era n'agenda maaso n'alisenda n'agobawo abantu omusajja olunaku olumu yakwata emundu n'akuba omu ku bakozi be mu factory esasi n'emisango gyonna gigendera awo ffe ekibuuzo kyaffe kyetulina kiri kimu ani ali emabega wali Shiong ono atuuka okulemesa amateeka gonna okubanga tegakola ku Li Shiong lwaki Li Shiong atuuka wano mu Uganda kuba se omusajja atambula ne mundu satu zaayina zibeera na zaawo naye akuba buli kiramu embwazi kuba abakozi abakuba amasasi abakuba emigo abakola n'emisango gyegiri nini gibulirawo ku poliisi tegitambula kuza Kampala Metropolitan Police etuyambe ne mukono poliisi etangaze tulina n'omubaka waffe Kiwanuka Abdalla kubanga sirowooza nti bino kibuule yali bikkiriza okutambula bitambula bwe bityo omusajja ono Li Shiong bino ebintu byakola ku bannayuganda teri munnayuganda asobola genda China n'abikolerayo niyo omusajja n'akeera ku makya n'akuba ekyapa ku ttaka ly'omuntu n'akifunako liizi naye nga kiki kya epo ng'abantu balimazeeko emyaka gyabwe 10 n'ajja n'abasengula n'atwala ettaka nitwagala gavumenti oba bakwatibwako nga nsinzira wano batubuulire Li Shiong ono ani ali emabega we Li Shiong ye ng'omuchina abeera ddi waggulu w'amateeka emundu ezo atambula nazo ddi lwaki ye wadde mba okukola ebikolobero ku bannayuganda awatali kuvunaanibwa so mu nsonga ya Li Shiong twagala bwenkanya ensonga ng'omukulu wagirese mukulu sewanda kitusaba abakwatibwako mubeere nga muvayo kuba nti byawonagana kubanga munnayuganda alina okuba nti yagalira mu nsi ye ate nga bwaba nti ensonga eno erimu n'ensonga z'okuba nti nno omukulu atawaanya abantu ate nga mugwira tumanyi nti twetaaga nnyo okubakyaloba twateeka pulogulaamu eno ey'ettaka okuba tusomesa bannayuganda bategeera amateeka g'ettaka omugwira akkirizibwa okuba nti aba n'ettaka waneeno n'alibirako obwannannyini bitya bikiba tujja kuba tubituukako naye nga tusaba obuyinza mbeere nga mutuyambako mbeere nga muyamba ku bantu abo ensonga ebirenge ekwatibwako.